Parliament, Matubanga, Tulimu, Yeting, Wamakura, Bajeti, Pitun Yatin, Nakaskwariama, Tumika, Ered Garulich, Kamuro, is receiving government, the Vinkanachi. So, census, two to Funumuendo, Waka to Valida, and Pawzami, and Amutano, Abaranamusa, Paswano, Kogera. So, to those anti government, yandibadde serious. Yandibadde olwaleero ba publicizing, ba advertising, ba releases, and everybody was going to use our two. One piece of our Baganda was the bottom, we didn't come in more time. One baby. But I want to wonder about the money. The Baganda who was actually machine or Motogana Motokapo, go read the money, then you put them, but I'm a bias. Like a chip. Abantu abasinga era bwe baba mukoze research obuuza abantu olunaku n'okubalirako abantu so ngaate paramet wayisasente empitirivu muactivity mindset of his advertisement wa baazija wanza advertisement sijiraba so kyendowooza bandibadde basituka era kuleeta ensonga kutulaya paramet niba basipika ti badde ensuubira mu kwogera eno ensonga obadde osobola okugyogerako naye kirungi agambye nti minisita ajja kujja awe statement tumanyi oba ddi oba leero oba nkya before nga titunagenda mu census kuba tusuubira okutandika nga Friday so kyendowooza nti ensonga eno gavumenti erina okuzuukuka kuba ndaba nga yeebasa.